Osigale ng'okuuma. Baako ekigambo mu buvumu obw'ekitalo ng'omusajja, kale ne bwe kinaaba kimu oba bibiri, weegumye obeeko ky'oyogera. Mbalamusiza abasibe mwebale kubeerawo, mwebale kwagala muzeeyi omulimu. Era ebigambo ebyo bimala. Embeera gy'ayitamu si nnyangu, naye twagala okukugumya nti Katonda y'awa era Katonda y'aggyawo. Guma obeere musajja, nywera, owulidde? Beerawo ng'omanyi nti ekiseera kyatuuse Katonda n'atwala, ate tatwalangako kibi, naye ayagala birungi. Okitegedde? Kale guma mwana wa mukoddomi wange, owulidde? Njagala obadde olinayo ky'oyagala okwogera. Ono y'omu ku bantu abagenze eggulu. Ono ye mukyala wange, mulamu wange, mukyala Afande. Kamusabe naye abeeko ebigambo by'ayogera. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Ne bwe batuba mu kiseera nga kino, Mukama asigala nga ye Mukama. Erinnya lyange nze Nanyonja Faith, maama wa Mugema, mukwano gwa Mugema, mukyala wa Mugema, mukwano gwa Mugema okuva nga Mugema wa lunaku lumu mpaka kati ku ssaawa eno esembayo. Njagala okugamba nti nsanyuse okubalaba bassebo ne bannyabo, kubanga ekyamazima mutwagadde, mutwagadde okuva Mugema lwe yayingira mu Kampala n'atandika eby'okwerinda. Muleze Mugema, Mugema mumulaze omukwano, Hajji ali wano sirina kye nnyinza kugamba. Hajjati Stacia obadde nga Canada naye nga sirina kye nnyinza kugamba. Bannaye mutulaze omukwano, mwebale nnyo, mwebalire ddala, temutwekaanyizaako. Ekyamazima omusajja oyo abadde w'amaanyi gyendi, abadde w'amaanyi gye muli, naye bw'olaba nga kati Mugema asirise, sirina nga nze omuntu kye nnyinza kwogera. Naye mu byonna, kubanga ekyamazima Mugema alwadde ekigere nga tukiraba, ne tujjanjaba ekigere ne tutuuka we tusanyukira. Nze mbadde nsanyuse, era ku Lwokuna yaŋŋamba ng'atudde mu ntebe ng'awuuba akagere bw'ati, ng'agamba wabula baaba ojjanjaba akagere olaba bwe kanyirira, nga sisuubirako nti Mugema ayinza okuva mu bulamu bw'ensi eno. Ekyamazima ndi mukyala mukkiriza, naye nga nze omuntu nga nze temunkwotinga bubi, sikkiriziganya na postmortem, kubanga mbadde ntambula ne Mugema mu buli ddwaliro wonna, kujjako ettaka we saasobola genda naye, nga buli lwe tugenda kye basooka okukebera mutima, mawuggwe, kibumba, nzigo. Era twasembyeyo okukebera ebipapula mbirina ewaka, ndowooza mwezi gumu emabega. Kati tebasobola kuŋŋamba nti bamwopeninze nga byonna byonna bifu. Naye nsaba mu erinnya lya Mukama libeerewo. Ekyamazima nsaba buli omu mu ddiini ye asabire omukadde azaala Mugema, ali mu bulumi. Yasaba Mukama aleme kuddamu kutunula mu ntaana ya mwana, naye agenda kuddamu mu myezi ng'eya 6 emabega, 3 twaziika mwannyinaze azirako. Kati naye Mugema akoze ki ate nga ebadde empagi ya maama? Tusabire Mugema. Ekirala kyensembyayo, bakwano bange, mwannyinaze oyo abadde mukwano gwange nnyo, naye nga mwami teyeerya ntama. Nsaba mwenna bambi beyanyiiza mumusonyiwe, kuba kati takyayinza kwerwanako. Takyayinza saba kisonyiwo, naye mumusonyiwe. Mukama amulamuza ekisa mubye aga mbegayiridde, nsaba Mukama mwenna mwenna abatodde, ababaddewo ku lwa Mugema, abatabadde, ababaddewo bonna, ababaddewo okuva mwawulidde amawulire ga Mugema. Honorable Kabusolo, in your absentia, bannaye nkwebaza nnyo bonna, Mary Bata, Pastesia, bonna bonna, bataata, mwebale nnyo embaga ya muganda wange nesingayo ne mumubeererawo ne mutubeererawo. Mukama bambi akibabalire. Ffe ng'abaana b'abantu tetulina kyetusobola kukola, naye Katonda oyo ali waggulu akebera emitima bambi abatwagalire. Mwanyinazawo emirembe. Tweyanziza nnyo. Tweyanzeege.